ali esente yewola esente omwidi mwogerawo nkuwa omutwalo yewola esente ku Busoga University bamulalaze owera omwidi yewola esente nyondo yogere lero kante wone esente benzo likumala kwine emirembe waliwo kati one wabaddewo olutalo olw'Obusoga University okutandika ojjukira batugamba mu gwokubiri gugulo gugenda guweddeko intake kuli ku looni kati bazze ku nsonga y'amannya bagatwaga tutuuse dive mu Busoga University erina muki eza Busoga Public University abalwa bagamba Busoga simanyi because university baagala bakyuse erinnya kati awo nabo bayinza okumalawo omwaka nga mulamba anti kyembere ndi kwida ebyendegeresa bya university beddemu ebyobufuzi ekikyusa eriina byona letaaga batutambuza okwina mwaka mulamba kabiri bwenera kulate kati tukwenda kukyusa kyapa tukiza mwina kabiri mwaka mulamba batyo nga batuluwudisa kwe ekikulu ino mbyona byona batugamba amagye gaamaliza ekikulu ino mbyona byona amagye gabeerewo nga gali kuzimba ki university nga bali kwiddaabiriza ebizimbe kuba Busoga University tinayitendekera eri kutandika obutandike lina buli benda just kutereza bukulembeze buli kimu kati otwogera kukyusa eriina ng'amena gova okola kyokwogerako geba proposinga ekikulu ino kyona kya Busoga ife twenda kintu kyaki kasa kibakuki weba Busoga University well and good wekyuka yakuba Busoga Public University code bubu code Busoga University Public wati ekikulu kyona twenda ki Busoga kati wetubanga tufina university otola ku ekintu ekiriwo kyonka ekyetweraliikirira ngono nga Julius wakyogeireko nti bannaife abasomera ku Busoga University kuba kyendi nti eriyo n'abaana abandi abaire kuyitendekera eryo nga n'empapula daibwe dikaali kufuluma dikaali kuvaayo aye nga basomi ba Busoga University nti if at all baba bakyusiisa eriina lyava mu Busoga University lyafuuka Busoga Public University empapula edo bayinza okufuna akaseera akazibu okuba nga digemagana kyonka kyetulikueraliikirira ndikwendagabira baguliriza sente NBS beto 628 ash mudakiika 2 ndala ndikujagaba sente bannayuganda bavuddeyo bali mu kwewonya abakulu kiki ekyatuse ku bakulu okuva Ministry y'Education and Sports eya Kataha Museveni taligaba ndowooza mundoza bandatereza bukulembeze abaana baga nti bukyanga okusoma kutandika teri kusoma kwali kutandise lwakubiri era baga nti abakulu bano basetinga date nga bategeera bulungi abakulu bano kiki ekyabatuukako Mudofu ffe tusomye okuva mu buto mwasoma teri kusoma kutandika lwakubiri okusoma kwonna kubeera kwa balaza mande abakulu bagaye nti abaana ligamba neddala abakulu bano baatuula kubanga okusetinga date omwana kwasomera taamu lwetandika mulina kusooka kutuulaga nti kakati olusomo lwa taamu esooka lujja kuba bwesinga mande otegere naye abakulu bagaye nti nga 10 y'olwaleero abaana so batandise okubyo mande oyo ati bateeka mwaka nowa ati ye ng'otwere ku creativity nigiragalenze nga besente ekisooka nga tuli kuniga wano ekisooka of course ekyasooka okukyusakyusa olusomo lwa taamu esooka kwali kulonda okwo twakutegeera bulungi nti okulonda kuno kwaleeterawo ebintu okola ki kuba baali okusoma kwali kwakutandika ngena kwedda omwezi 2 Feb bakwongezaayo nga 10 bali kwenda akalu kano idukira kwina yali akalu akaaliwo ate akalu akaliwo akabayisente baba amagombolani ba kansala waliwo ki balondera ku masomero biki nga tebasobola kuteganya abaana ekyo kikola ki kitegeerekeka ekikulu olunaku lwokubiri nogamba nti tuteese n'ebibuuzo nga bikolebwa piero inga batandika mu wiki wagati aye nga twali twidi nti abaana bakola na briefing ku lwokutaano mande batandika okola ki ku mande batandika okusoma aye twabona no recently nga tuboinenga ebibuzo byakolebwako ku mwiki wagati wedinga ebyakolebwa ku mwiki wagati it is true oba no gundi creativity empyake aye nga ne if it's like that ngoli kwogera creativity muganda wange then bali tukola bubi ebintu okusoma kuli kwononeka okusoma kuli kwononeka nabo nabaana ba senior for last year ati bona babitire mu result 1 nga result 1 jiwobuza result 1 babisebishi bana bali kusomesa bantu li mumbere jolo kanga besere male kwen BS beto sign on naka no kufuna muwanguzi wange jolo ino alo nani ono baba wange
Bakali